Chaotic Entertainment. Mukukuchunga, mukukubera, banange nabera ngewonga ndi kubunkenke.
okakasa namba wabwe nga ntya nze namba nentuka okubeera nga nkerebera nga buli bwe nkulaba omutima guntyembuka guti nga mbeera mu kutya ngamba omusajja bannange nkoze ntya kankolebwe nti osanga kino munange kyekinamusanyusa osanga kino kyekinamusikiriza osanga nawangula omutima gwe nga nkoze kineno nze namba omutuufu nembeera kiddofe ne banninyako kyayagala nze nali mmanyi nti yabangalaavu walinga ontya nakutya nnyo n'ensukka kati tumulekeraawo okuntya namba ekyo kitono nnyo kubanga walinga ontya nga kikyali kikumalako emirembe kati ne bw'otontya sikinaako obuzibu tobanga oli wali awaka bw'obanga bw'oto bw'ogambye omanyi weegayiridde nnyo ontambuliddeko nnyo oyogedde ebigambo bingi kansuubire nti ebintu ebyo by'oyogera ddala obijja ku ntobo ya mutima gwo namba si ku ntobo yokka wabanga lwo ekigambo ekirala ekisinga nti ku ntobo ddala weebijja Francis ewuwo okuddayo sandiganye naye nina ebintu byenjagala tukkiriziganyeko nze naawe waliwo ebintu ebimu byenjagala bikyukemuko nze sigenda kukomawo mu makaago mbe ng'ali mu kkomera nakowa obulamu obw'okubeera mu kkomera obulamu obw'okunyigirizibwa bwe tuba tukkiriziganyiza ku bintu bino wammanga nja kukomawo ekisooka nga bw'ondaba bw'oti oneetegereza bulungi zino enjala tezifumba tonsuubira kuddamu kufumba kiba kitegeeza emmere yonna gye tugenda okulya ewakaawo olina gitumya mu wooteeri ne bagireeta si kyekyokka buli wiiki neetaaga ssente z'enviiri ontegeera bulungi tewali buzibu gwe gwamanyi naye nze neetaaga buli wiiki ssente z'enviiri enviiri zange zirina okubeera nga zikyuka buli kaseera sikyaddayo mweri embeera eyatiddofe ey'okusiba ebituttwa oyo si yenze kati ssaawa eno oli ku orijino namba nambalira omutuufu namba ivoni ate njagadde nnyo origino okusinga oli era ojja mwagala nnyo ontegeera bulungi njagala buli wiiki emitwalo asatu ontegeera emitwalo ameka asatu nze namba seewo za ngoye siina kyengenda kukola nzija naye siina kyengenda kukola ki bw'oba owulira nga tosobola kuleeta mukozi agenda kwoza ngoye ezo nakulongoosa waka kawansi tandika okubyekolera ati okwoza engoye kiriko ki engoye ezo nze nzija kuzoozanga n'oba omunda bonna nze mbugjeri omboze sinkiinaako buzibu tewali buzibu kirungi ekyo ekyo nga tukitadde ku bbali saagala muntu yenna waka simanya kina muwalawo simanya baaniibo simanya eno simanya baluganda baganda bange simanya bakazibo njagala ennyumba gibeeramu nze naawe mwami na mukyala sikyayagalawo muntu yenna ekyo nga tukitadde ku bbali olumu ntambulamu saagala kuba nga ali mu kkomera ŋŋenda autu nenyumirwamu n'emikwano gyange oba mu kiraaba oba wwa kitegeeza oba nyingidde saa musanvu gwa kiro oba mwenda olina okunzigulira waba owulira nga twobisoobole tewali buzibu nga tubireka siddawwo osigaleyo nange nsigale mu byange tubireke kati ekyo nga tukitadde ku bbali gwe kennyini tokkirizibwa kuyingira nnyumba saawa zisukka bbiri kiba kitegeeza okuva ku makya saawa emu mpaka saawa bbiri ezakawungeezi olina okubeera nga wayingidde dda ennyumba bw'osussa saawa bbiri okweyongerayo ojja ssula wabweru anti geti njiggadde saagala bintu byakuntawanya nga nze ndi mu mirembe gyange mbu ŋŋenda kukugulira ng'oyingira mwenda nga nze nyingira bbiri bbiri tosukkawo kweyongerayo kale nakyo tekirina buzibu nakyo tekirina buzibu nga kikola amiina w'oba okkiriziganyiza ku ebyo byonna bye twogeddeko tewali buzibu nja kutta naye tulina obuwandiika tugende tusayininge nti bino wammanga bye tukkiriza okubeera nga nze ne mukyala wange nambalirwa tubeera nga kwe tugenda otambuliza omukwano gwaffe oba obufumbo bwaffe
ebina kuchukamu. Kitufu. Kulira bakuita Timo lyeri nyali. Ya, nze Timo bagala. Ya. Nange nze Vicky. Okay. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you too. Na okay, ngenda kubera uko wano ibanga tono tono. Na yitira kijya kutuka mvyo. Wangiddo tyawa. Omanyi kwine tuli bamkwano twakula fenda kuchala chaitulinga na wa Luganda. Kuba nyumba za fezeri nanye kubuli eri twaula. So katuina binje bitugatta. Ya nkujukira ko kumukolo gwa senga. Yeah. So kati nafunye mko kubuzibuzibu uje nabadde ninga kanje mbere ko wano. So sorry. Yeah. Okay. But che unisa nyonyonyo. Okulaba nti oyogera bwotyo. Eh? Amayezo nga lwaki? Oyawukanye nnyo ne Queen. Mbadde manyi we mubeera ab'emikwano embeera ziyinza ofaanagana naye ate gwe yawuse nnyo naye. Ayina abantu bangi baleeta wano. Nga era tubawa obubuddamu. Naye gwe wadde obubuddamu ate nga abula nakulinnyako. Naate kinneewunyisiza nnyo gwe okubeera nti oli kaawo. Era ndowooza sikulinako obuzibu abanga yakkiriza obeerawo. It's okay. Yeah. Tuwale kusema. Yeah. Ena itoli mvavuka mubi. Like, sila wa msonga racho mtu waba kwa isi zako mubi. Uyo gila bulunji. Nzenda wali fine. So. Yeah. Chemba den saba. Tukola gane? Tukwata gane? That's all right. Tukola gana. Ela tuba tunonya kola gana mba. Antuwa wala wabata za gali laba teka wabu kwa kulizo. Negu watata deo wabu kwa kulizo. Ela tuja kola gana. Zicho? Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. Ono muntu lukusebu ya lesa teji wanja ulo. Alirita. Ono Vicky. Ateji wanja ulo. Ama nguwa guwamuteke dena deri nyari. No, tuva kugira. Nengu gami, omwala aliso weo coming. Tabogoka, takulachi. Omwala taina pisambi. Mububu kangafe. Kugama, mutuse kone ngamba. Hey, tato weda chagama. Tina abage nyo kufune mikisa. Yoyoye, mugenye kagwe nakalaba. Ainzo kubeda wano. Era tumubaki inge nyo tugobe namba. Nelunku sena heviki. Amere wanoze kubulida. Gwe, nufu nakakisa guno msembili na gwe. Wa muendo nyo. Timo mpulida ambikoye. Bikoye kuba mpulira binyeza kyannako nnyo ati kiki kyabuswavu nnyo okuba ng'omwana mami gwalina omulenzi agenda kufaanana daddy Timo okwegendereza ebintu bingi by'ojjokola tulimu esawa zino tuli matiga tugobawo tutya lunkuse n'emikululo gyayina gw'oli mutuwanira byeyaleese ye talina buzibu gw'osuubira nti oyo entegeera ye neyalunkuse ziyinza okwawukana. Guba tunuulira obalabe. Golowoza sisobola okwawukana. Bano nga bobalaba bajja banoonya bubuddamu, banoonya waakwe wagomako. Oli munnaabo abasembeza babeere naye. Gw'osuubira sobola okuva ku sayidi ya lunkusa ajja abeere ku sayidi yaffe. Nti agenda kuwagira olw'okuba ayogedde naawe bulungi. Lwaki obuntu obutono obukumalamu nnyo? Era gwe kennyini embeera eno gye tulimu embi gwe wagireeta Timo. Ate ntya? Wano nagamba tukwate kirunkusa tukifulumye kitambule kigende. Ko gwe nunkusa muleke abadde nga tukolera. Nunkusa mulungi. Soko kakane. Simanya linnya ku muliro. Kati sawa zino, lunkusa tutusiza watuli kuchi. Aline te yali nsobi najikiriza na yeno si nsobi. Omwana oli ayogera bulungi. Ekinava mu nsobi golowoza okirabira kuchi. Timo oli omuwala mukwano gwa lunkuse tomanyi gye bavudde. Tosuubira nti basobola okubeera nga bali awo nga baawukanye entegeera. Bye bimu. Ono kyalowooza nabo kiba kya busiro oli ajja kiwagira n'oli kyalowooza ne kinaba kya busiro oli agenda kiwagira kuba ba mikwano. Tomusuubira kuba nti kaze nayogerako n'awa awo eddakiika essatu nti agenda kudda ku sayidi yaffe. Nze si kuba nti njogera nnyo nti omuwala yenze engeri gy'ayo. Timo nkubuulire. Teri kintu kikunyizizzaako nga kuba nti buli lw'olengera omuntu akumalamu nnyo. Abawala buli lw'obalengera Timo yina engeri gy'oggwamu simanyi lwaki. Ndina ti kyoyagala ogamba nti nnonza abakazi bamalamu. Bwe kiri. Dinati ongambe bakazi bakumalamu. Bakumalamu.